Ya His Excellence Yoweri Kaguta Museveni, baba His Excellence Yoweri Kaguta Museveni, ife abaana titwabazaalira mu bubina mwebali kusalawo okwenda okutuka kaitikako oguteeka gwaibwe. Titujja kwikiriza era titujja kusiima n'eri eiteeka liba likoba ati ki ati ifwe twikirize nga babeere balagiriza. Yembuuza n'abalina amaanyi eine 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 okusinga ife abairugavu abannayuganda. Ekisooka, abazungu baatuboolaboola ira, ife baatwetanga nkembo, ati ife tuli nkembo. Era nze nsekerera oyo honorable oyo Fox oyo, era n'erina lya Fox litegeeza nti kibe. Iwe omuntu omwirugavu oyikiriza otya n'okoba oti ebisiyaga bikirizibwe era bataba batwala bubi, babatwalenga bulungi batya? Ife abaana titwabazaalira muki mu bisiyaga. Ife abaana, era ekyo ekintu kikontana ni Katonda. Katonda yakoba ati mujje muzaale mwali. Tuli ku nsi kuno to make our God shine. Tuli ku nsi kuno okubona nti tuzaala nga twala. Aye bano abazungu kyebaliku benda kukotwegera bairugavu, basalewo okutandika okunigiriza abairugavu ku mateeka gaibwe, ku bintu byabwe. Balikwenda okolaki? Okwenda okutubikizaawo mbu kubanga benda batuwa ebintu byaife. Ife titutulwedde ku bintu byaibwe nga bali kubisa amabaga ag'okuba ati tukole ki, abaana baife babasiyage. Titujja kwikiriza kyabisiyaga, titujja kwikiriza kyabisiyaga. Era ekyo ekyebisiyaga Katonda akontana nakyo. Era ife mu Bayibuli nga tusoma mu Bayibuli, Bayibuli etuka ti mugende mwale muzaale mujuze ensi. We are here to make our God proud. We are here to make our God shine. Titujja kuyikiriza imwe abazungu. His Excellence Yoweri Kaguta Museveni, ife tuli gano, bamami bo tuli gano, tuli limited gulugulu. Bakoba titova ku layini, bakoba titova ku luguudo. Baba, toida kuva ku luguudo ng'ogobye ogwo oguteeka era ng'osayiniza eri ekyo kye bali kwenda okukoba mbu tukibiseewo ekyebisiyaga. Baba, kisayiningire. Twena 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 tulingirire ku igwe. Niwe ojja okutuzaala era niwe ojja okututoolayo. Ife tituli kwikiriza iteeka lya bisiyaga. Tuli kwenda kulwanisa ekintu ekyo paka bwe tunakikoba mu nsi yaife Uganda. Yebako ye bati omunaku talya. Abaana abatuwa ebyokulya byona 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 bajje n'ebintu byaibwe batibenda nga bali kwikiriza okuba nti tusigale nga tulikolaki, balikuba ku byabisiyaga. Era nze tusigaire nga ife abazaire titujja kwikiriza bakazi ku bakazi, titujja kwikiriza basaada ku basaada. Abaana titwabazaalira mu bubina. Oyo yazaalira abaana mu bubina naaba ayikirize eryeiteeka okubita, naaba ayikirize ebyo ebyokusiyaga. Aye titujja kwikiriza byabisiyaga ebyo ebintu.